Bakuba chingamba ulabikanga tampenda pepi manya ulichoyinda nenchikuwa kabunoneda anude yuzeyiwa uziganya nadade yuzeyiwa mamuke. Akatambi k'International ke k'omukulu Bobi Wine munnange wali engeri gy'abadde atuwaamuko wali vibe ekyana kyali nga wali kugiyita wali wonna muganda wange gwe alaba Jamina Tiogi naye bannange nze nkubamu akafaananyi nga Bobi Wine omukulu Bobi Wine nga azzeemu ate wali okulinnyako stage bannange kibeera kitya gwe muganda wange gwe alaba Jamina Tiogi. Bobi Wine toyinza butamuwa credit kubanga be basajja munnange ate bakaawo kadda wali mu music industry kakati nno omwana mwenzi Kabako ate abadde amumiitize wali naye nga nno kigambibwa nti abadde bambi ali muwamuko wali drop. Jjukira nti nno mwana mulenzi ono Kabako alina concert oba kiyite concert ey'okubeera nga mwana mulenzi ono agenda kubeera nga ajaguza emyaka 10 nga abakuba kye bayita omubimba wali wonna. Naye akatambi kano ngenda kakuwa okuva gye katandikira paka gye kaggwerayo. Ngenda sooka nkakuwe ate ndyoke nkomewo. Ulabikanga tampenda pepi manya ulichoyinda nenchikuwa kabunoneda anude yuzeyiwa uziganya nadade yuzeyiwa mamuke anude yuzeyiwa dumuna nadade yuzeyiwa kabako ndine mutinyanga nomusokali wali apoye nayenga chalenga mama Yuta wanulubera kubona balala kubana nge wendi naye ngaawo ate nga nvuddewo munnange ate nkute akatambyako okubiri. Akatambi kenkute kaliwa kekomwana mulenzi wali King Saha nkyekinzeko ku King Saha engeri gye yabadde munnange wali ate Edeni Maka yabakubye omuziki era nga King Saha adusuubiza natugamba nti no kakati agenda ate kusensebwa ate abe South Africa bannange omwana agenda kutalaga ate wali wonna naye nga bwe kitibwe kyatambudde wali ate Edeni Maka yabakubye kye bayita omupimba wali wonna. Ngenda kubeera nga straight nkulekera akatambi kano ate nja kuba nga nkomawo eyo maaso eyo nja kuba nga nkomawo. Making sure nti no subscribing wabeera nga tonaba n'okusharing ate wali wonna wonna kankole bweti ndyoke.